Omumyuka wa Speaker Thomas Tayibu alaze obukulu bwa Palamenti okwongera okuwagira enteekateeka ya State House y'okubangula abavubuka mu by'emikono mu kiryo okulwanyisa ebbula ly'emirimu mu ggwanga. Tayibu asabye avunaanyizibwa ku by'ensimbi mu State House Jenny Baleke ayanguyeko okutwala embalirira y'obumbi ekkumi bwe beetaaga okussa ebifo abavubuka abeera bamaze okubangula bakolera emirimu. Mwenda biliyoni kumi ez'okuteekaho amakolero ag'okubagana na Rich Common User Facilities. Taiwan nga imbaka waluhinda North Mitoma abyogedde ku matikira gabadde ku kigezi Presidential Zonal Industry Hub e Kabale yebaza Pulezidenti olw'enteekateeka egendererwamu okujja avubuka mu bwavu. Reka tulwanise obworo hoona batwire enguudo, batuhereza amashanyarazi, twayega batu amarwariro, batuhereza ki? Habwaki tutarakozesa obwire bwi? Abayizi binakaka mu babiri be bateekeddwa muteeka ogusooka n'ogwokubiri nga ku bano bibiri na basatu babadde bawala bano bakugusa mu kutunga okusiba enviiri okubajja okuzimba okwokya omuliro okukola engatto n'ebirala. Ye minisita omubeezi y'amakolero David Bahati yabazizza aba State House olw'okutuukiriza ebiruubirirwa bya Pulezidenti Museveni olw'okussa ebifo ebibangula abavubuka. I'm very happy today, Right Honourable Deputy Speaker, that his vision has been fulfilled because equipping these children is part of the transformation we are talking about. Ate Baleki agambye ekirwa kya Pulezidenti ky'okusobozesa abavubuka okwetandikira emirimu. Ekyamaanyi kikaa kirina okukabinga criminality, ekyo n'emitwe embi eyabeerera omu matawuni ahabwa abaana obutagira mirimu. Abateekeddwa buli omu abeeredde ebbaluwa okuva mu Directorate of Industrial Training ng'omukungu okuva mu kitongole kino John tuli amusibira balambulula. They went through an occupational competence-based assessment that was conducted by DIT in all the hubs within the country. Abayizi abateekeddwa boogedde kuwanguzi batuuseeko. Natandika kukola cakes, nyina business yange ne bagyeta Reina Cake House. Ne ndikola mobile saloon, saving sente nkye, kano kanyaho ndikuvugira, mfite saloon yange. Woyine skill yawo, you are self-employed. N'omusinga w'olwezulu Charles Wesley Mumbere atendeza Pulezidenti Museveni olw'enteekateeka ebbanguli abavubuka by'emikono ne balwanyisa ebbula ly'emirimu. Omusinga abadde awerekeddwako mukyala we Nyabagole Agnes Ithungo asimayo ku matikira agabadde ku bbanguli erasibwa Pulezidenti eryalwenzeru Presidential Industrial Hub e Mubuko mu Kasese eno abayizi binakaga mu mukaaga ebateekeddwa okuva mu muteeka ogwokubiri n'ogwokusatu. Omusinga agambye nti ebisita byavubuka eby'omu maaso bitangavu olw'enteekateeka eno. I have always believed in the power of education and skill development to transform lives and uplift communities. Ye Minisita omubeezi wa Tekinologiya ya Good Africa Byanga ategeeza nti amatikira gano gawesoobye. Bethu Museveni mwaka n'abasombora amabarusi yabaale amabaleta ahantu ngalengekana yawamabiire ebyo byabamabeekora oba nawe kiwu bakayakiryako. Mwere tubandire Museveni omubya. Abatikidwa ibaza Pulezidenti Museveni olw'okuba omukisa. Inagonze welding eshanyo in. President, mbugenda mu munsi mira mtunyoti nyina chinda mwabe.